Right. Kali mukubanga katekebwa tekebwa. Ekisooka. Bwoba jukira summary we bamugamba ku kintu kya sente. Summary yayagala okugwawo ekigo nga alabira ddala sente nnyingi nnyo. We tuwagerera summary addidde mirembe. Amuleetedde abantu nze naawe benzikiriza betumanyi nti bafere. Okuli mukwano gwe. Oba nfuna bulungi kino nno kitegeeza ki. Ebiseera ebisinga abantu bakozesa obwesigwa bwo olw'okuba oli muntu mwesigwa bo ne bayisaawo ebyabwe. Samali kyabadde ayagala okukola oba kya planning okukola. Naye ebiseera ebisinga okubeera sekiwa kola ebintu mu kitangaala. Mirembe senga yali yayagala bintu bino kubitwala yandibadde tamugamba. Naye bw'amugambye ate ye mwana muwala ebintu ayagala kuba nga agenda nabyo. Mu bufunze Samali ayagala kubba bintu bino. Jukira muzeyi kalanzi tetumanyi gyali na misango na mikraimu tetumanyi gyali. Kino kitegeeza ki okubaako ne ba siblings oba relatives b'omanya abo either oludda lw'omukyalo oba olw'omwami kiba ne kikuyamba mu biseera nga bino. Nti senga mirembe yali talina gw'amanyi kitegeeza ebintu abadde agenda bikwata abihandolinge over mu mikono emikyamu. Naye big up to Mirembe okubanga agambye Samali sirina kye ngenda kuwaayo lwa nsonga abantu bondeetedde sibeesiga era tewali kye ngenda kubawa. Kino nno kirabika kitabulidde ddala Samali. Kimutabulidde ddala. But again, I want to appreciate Mirembe olw'omutima gw'omulungi gw'atu province n'atulaga nti ebintu tebibeemazaamu. Wabula abasinga ebintu bibeemazaamu. Summary alugudde mu kyabadde apanga kirabika kiyiise. Subscribing, like, commenting, sharing, tusisinkane mu kalamba veera bulungi.